nga bwe bagamba nti akufumbira ey'ebigere omufumbira ya menvu. Na bwekityo poliisi ko ebitongole ebikuuma ddembe mu disitulikiti y'e Kasese basazeewo okuyiwa abakambwe ku nnyanja ya Edward ne George mu kaweefube okufeffeta abantu abeetabako okutegeka okutta abantu okwaliwo mu disitulikiti eno ssabbiiti eyise. Ku mwalo gw'e Katwe, poliisi esoose kwogerako eri abatuuzeko abantu abakakalabiza wano ejjaabwe ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu obumenyi bw'amateeka ng'abakolaganira wamu ne poliisi. Oluvannyuma amaato galeeteddwa ku abakambwe abateekeddwa okulawuna ennyanja zino. Mu kaseera katono nnyo, abakwasiddwa omulimu batandise ogwabwe. Omuduumizi wa poliisi e Kasese Michael Musana wano w'asinzidde n'alabula nti poliisi si yaakulonzalonza kumiza musu abantu abaneetantala okukola obusambattuko nga bakozesa ennyanja zino. In case there are people who think of using the same lake, then of course police will always be there to do what they are supposed to do. Abatuuze boogedde ku ky'okusaawo poliisi eno mu kitundu kino. Nja kutuyamba ku basajja abakungu batutawanya mu nnyanja eyo. Eyinza okujja ate n'osanga bye tubadde tugisuubiramu si byebyo. Naye bwenaakola ne tulaba mwezi gumu bakoze kino, ogumulala bakoze kino, awo kijja kubeera nga kimpa nange ky'okwogera. Poliisi egenda tuyamba mu buzibu tugenda okufuna obuzibu okulwana abakongo n'abaana abasonga abatandise okulwana ennaku zino, abantu ab'ennaku zino bakuta emigo tunya bulungi. Newankubadde ng'ano mu Kasese embeera eri yadiyaddeko ng'omubi omweru, obulumbaganyi obwabalukawo mu disitulikiti eno n'egye buli eno bukyayogeza abatwala eby'okwerinda wano obwama. Wabula bano nabo tebakomyawo, bakyagenda mu maaso okulaba nti basajja baabwe abampi n'abawanvu bagenda mu maaso okulawuna disitulikiti eno okuzuula ani eyali emabega w'ebikolwa bino. Julius Senkandwa, NTV, Kasese.